yagambye mama wange nti antwala mu ddwaliro wa Dr. Matovu bankebere oba bankozeseza teyantutte mu ddwaliro yantutte wuwe waka na neebakako nangambe ekyokubiri neebaza kubanga abantu bakozesa abaana ne babatta naye nze bonna be nakabasanya tekuli n'omugwe natta okusinziira ku bazadde b'abaana bagambibwa okusobezebwako nga tebanneetuuka omuvubuka Ali Nsubuga w'emyaka 35 ng'akadde kanatemera mabega wa mitayimbwa yeeyambisa omukisa olw'okubanga bamufuna mpola n'abawuddisa nga bwagenda okuweerera abaana babwe mu masomero ag'enjawulo era nga badde akikola kyokka nga mu kubasomesa akoleramu ebintu ebirala omuli n'okkabasanya abawala abato agamba mujeneti 7 ya mutuma abaana basoma mu 20 bebagambibwa okusobezebwako Nsubuga nga babatisatisa okubatuusaako obulabe singa bageza ne bamulonkoma akola ku nsonga z'amaka mu kitongole kya Fifth Uganda ekisangibwa Kabale Bugonzi Grace Namala ye yazula okukabasanyizibwa kw'abaana bano bwatyo n'atwala Nsubuga ali ku poliisi gye yakoledde obusolosolo nga kya kamera zaffe okumukwata naye omwana yennyini n'angamba nti naye si nze nzeka waliyo n'abaana abaki abalala baza kabasanya naye nga atuyamba atuweerera fiizi nze era we nalo yasooka okunkabasanya ngamba ngende ewuwe nfune engatto Namala awanjagidde abazadde okuvaayo n'obujulizi bayamba abaana baabwe abakabasanyizibwa kubanga abaana bamu basangiddwa nga bavunze ng'abazadde basalawo okusirikira ensonga zino omwana ono eyasooka tugenda omutwala mu ddwaliro ng'omwana afuuyisa musaayi nga n'okuvunda avunze ne tufuna n'omulalo w'okubiri nga naye wansi wafu nnyo ng'omwana avunze buli muntu yenna ayinayo omwana ng'abadde ajja akozesebwa tosirika abamu ku baana betusanze ku poliisi y'eruka yabatemera myaka 7 batutegeezezza nga Ali Nsubuga bye yabasobyako n'abatiisatiisa okubakolako obulabe singa bamulopa eri bazadde baabwe Omwogezi wa poliisi mu bendobendo lya Masaka twahakasirye akakasizza okukwatibwa kwa Nsubuga Ali era n'alabula abasajja abagufudde omugano okusobya ku mabujje bwatyo n'ategeeza nga poliisi bwegenda n'okutandika okukwata abazadde ababikkirira bakaggwa ensonyi. Faayo nnyo okulaba abaana baffe entambula zaabwe saako n'obuteesiga muntu yenna kujja kuba nti anono omwana wa waka kuba tumanyi gy'abamutwala so tulekeraawo okwesiga abantu betutamanyi era tuli mu kompayiringa fayiro zaffe zino endala zonna kati awamu alina fayiro zisatu ezimuliko ng'abadde ng'asobya ku baana ab'enjawulo era abatamanyi mu ngeri yemu poliisi y'eruka yetubidde n'omwana atemera mu mwaka gumu eyasuulibwa mu kinnya n'alondebwa abazira kisa omuze gw'okukabasanya amabujje gugenze gweyongera mu ggwanga wabula olw'obwavu obuyonka abazadde baabwe obutaaba bangi basalawo okuweebwa ekyojja mu miro ne bagaana okuloopa bakaggwa ensonyi ku poliisi okukangavvulwa nga kuno kw'otadde enguzi eri mu kkooti ne ku poliisi enoonyereza emisango gino eremesa bakaggwa ensonyi okukangavvulwa mu mateeka ekyongedde emizenga gino okukula Sulaiman Ssebuggwawo ne Kato Paul BBS Terefayina Gambuuze.